Uganda bwe tugamba life insurance, tuba tetubaloga, tuba tetubaagaliza kufa, naye tubaagaliza kuba bulungi nga muli balamu, tubaagaliza mube protected nga tuli balamu, si mmwe mwekka naffe kennyini ababyogera. So twayogera ku term life, twayogera ku whole life. Eyo ne whole life tugiddinganya emirundi esatu. Bw'oba olina ky'otaayiga mu tosirikira eyo, gwe gwe mulimo gwaffe. Jangu gambe yakuyise, oba yogera wano ku mukutu, oba tukubira essimu ogambe nti bannaye nti nze nnabulamu naye nkyayagala okunnyonnyolwa. Bwe tuli bambi tujja kukunnyonnyola. Olwaleero tugenda kwogera ku kika ekirala ekya life insurance. Biri kasita oba nga tolina w'otamatira. Ekisooka, ddayo mu vidiyo zaffe ku YouTube, genda ku ddakani ya Kapalaga, ojja kuzisangayo oziwulire. Bw'oba tozimatidde, jangu mu buntu ffe weetuli. Tekirina nsonga siteeti yonna gy'olimu, tulina abasomesa baffe ab'enjawulo. Siteeti yonna gy'olimu, omuntu yenna akuyise gwe mugambe nti njagala kuddirwamu wano na wano, tujja kuba nga tukuyigiriza. Nsaba Omukama atuwe omukisa, twongere okuyita abantu. Mukama atuwe omukisa nga tutandika okusoma olwaleero. Wenna kubaniriza nnyo bannange, Maiko, tugende mu maaso. Okay. Webale nnyo mukyala Namande olw'obugambo obwo. Bannange mbabuuzizzaako mwenna, ye nze Michael Kakande ate nga 6/7 nja kuba nga ye nze Kapalage. Nolwekyo Kapalaga antumye okubagamba nti ng'ennaku z'omwezi 6/7 tubeereyo tumuwagire. Naye tekigaana kuyita bantu bonna bonna b'omanyi ku musomo guno, nga Namande bw'agambye nti okuyiga naddala ebintu nga bino wattu tekitwala sente, naye ate nga bw'otayiga ate ospendinga nnyo sente. So kati kyandibadde kirungi buli muntu yenna gw'omanyi n'ajja wano, kubanga bw'ajja n'ayiga kitegeeza nti agenda kuba nga amanyi bulungi nnyo kiki ky'alina okukola okusobola okubeerawo. So n'olw'ensonga eyo, yita omuntu yenna yenna akuli okumpi gw'omanyi gw'ojjukira, muyite ajje tusome ffenna. Ng'ennaku z'omwezi July 15, e Vegas waliyo omusomo omunene nnyo nga Namande bw'agambye. Omusomo gwe nagendako mu 2021 e Miami gwe gwakyusa endowooza yange okusalawo nenga nti omanyi neetaaga okubaako ne kyenkola mu kominite yaffe. Olw'ensonga nti natunuuliranga abaddugavu tuliyo bunyinkuuli, ate abannayuganda nga tulinga ndowooza twaliyo nga 6. Neŋŋamba waawo, nina okubaako ne kyenkola community okusobola okukyusa embeera eyo. So okuva olwo ne nsalawo nange okubaako ne kyenkola. Ngambye tekuli audio. Okay. Edda ndowooza bano abali wano bampulira. Bwe kiri? Nze nkuwulira ow'e California. Obwedda tukuwulira. Uzeeko ow'e California. Leero omuntu anaafuna ku kyokunywa. Obwedda tukuwulira.
Sebo we California tusanyusa okulaba webale nnyo okujja ku musomo nange guno. science of basanga Omusomo guno sebo we California gubeerako buli lwaku n'okumala kati emyaka ebiri. Naye mbadde bw'oba simanyi. Kale kasita kati okitegedde sebo. Same time burako same time Yes, sir. Same time. kali kali kali. Okay. So, nore nsonga eyo mbadde ngamba nti kikulu nnyo buli muntu yenna gw'omanyi okubaako ne kyayiga era owe California sebo tukusaba link eyo yennyini gy'okozesezza gikozesa okuyita abantu abalala nabo bajje bawulirize bategeere kiki kye balina okukola. Nga Namande bw'agambye, kye twogerako wano omusomo gwaffe omukulu kye gukwatako, gukwata ku kuzimba kye bayita Financial Foundation. Nti tosobola kuzimba bugagga okuggyako ng'ozimbye Financial Foundation eno. Nga tutandika ne proper protection, ne tubeera ne debt management system, ne tubeera ne emergency fund, ne tulyoka tubeera ne investment. Era nga bwe tugamba nti bulijjo ffe kye tusinga okweraliikirira n'okulowoozaako ye investment. Ky'ova olaba nti ogenda sanga buli muntu yenna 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 gy'ali ng'anoonya nfuna ntya investment. Bannange njagala banzimbira ennyumba. Singa kundi anzimbirayoko obuyumba bwange. Njagala bangulira ettaka because always tulowooza nfuna ntya investment. Bino byonna byonna ebya wansi ne tubyerabira. Kitegeeza nti ennyumba gye tuzimba ebeera bw'eti. Ebeera n'akasoli aka investment then neeyimirira ku ki? Neeyimirira ku mirabba. Kigambo mirabba gye kiri, ennyumba neeyimirira ku mirabba. Okuggyako ng'ozimbye bw'oti. Ky'ova olaba nti omugagga bw'afa e Uganda olw'okuba ennyumba ye eri bw'eti, ogenda owuliranga buli ekijja wano empewo yonna ejja emukuba bukubi. Ekuba bino byonna byonna ne bigenda kasita emirabba givaako what happens? Ogenda olaba nga akasolya konna kakoze ki? Kagudde. So y'ensonga lwaki tuteekeddwa okuyiga okuzimba e Financial Foundation yonna wamu. Now, mu Financial Foundation twatandika ne proper protection. Proper protection ne tugamba nti kitegeeza ki? Nti kitegeeza okubeera nga buli muntu yenna yenna ali protected. Ensi eno eya America ne tugamba nti eringa bw'eri olw'okuba nga baagizimbira ku musingi ogwa proper protection. Ky'ova olaba nti buli ky'ogenda oggula kyonna mu dduuka, oba ogenze ggula ssimu, oba ogula tiketi ya nnyonyi, oba ogula mmeeza, oba bagenda kubuuza oba oyinako oba oyagala bateekeko insurance. Obanga insurance gwe musingi gw'obugagga. Wabula ffe gye tuva insurance tebikola. Ky'ova olaba nti obwongo butugamba nti buli wamu we tugenda okubeera bwe bityo bwe bigenda okubeera. Ate nga ekyo si bwe kiri. So okuggyako nga twembrasinze ne tutegeera insurance ekola etya, kiki lwaki yeetaagisa, we tugenda okusobola okuzimba ennyumba eno ey'obugagga gye bayita Financial Foundation. So now mu kuzimba mu insurance nga Namande bwe yayogedde, twayogera ku auto insurance ey'emmotoka, ne twogera ku z'ennyumba, kati ne twogera ku ya health, kati twogera ku ya life insurance. Eya life insurance ngazi. Lwaki ngazi? Omuntu awandiika ku screen yange nkwegayidde towandiikako, nsobole okuwandiika nga byempandiika tebibuzaabuze.
Lwachi ngazi ya life insurance. Because abajikozesa versus abatajikozesa. Abajikozesa batono kubatajikozesa. Abantu abafuna insurance ya life batono nyo kubajifuna. Kubatajifuna. Lwachi. Because buli lw'ogirowooza ako obwongo bugamba nti nja gifuna eyo insurance eyo nno nkulu nje ngifune kati ng'okirowoozaako paka obudde lwe bukola ki lwe buggwayo n'oba nga tokyasobola kugikozesa kati buli lw'oba nga tokyasobola kugikozesa kitegeeza nti olwadde oba ofuddewo kati abasigadde ne basigala mu bbanga. So kati baabazungu ekyo kye baasalira amagezi ne baga nti okusinga omuntu okusigala mu bbanga omuntu yandibadde nga ne life insurance. Kakati ffe ne tutalowooza nti lwaki insurance eyo ebaddewo okumala emyaka n'emyaka. Omuntu n'alowooza nti bajja kunziba. Ate ng'omuntu oyo y'omu agenda ku kigundi n'akola ku muntu era omuntu gw'akozeko n'amusasula wabula no tutaddeawo okwebuuza nti naye ono ye ssente zampa mukozeeko kati emyaka 10 takola yalwala naye ansasula buli kaseera mu time ye ssente azijjawa ekyo ne tutakirowoozaako. So life insurance briefly era nzirayoko katono nti yatandikira okusinga mu baamagye abaagendanga nga bakola ki? Abaagendanga okulwana nti omuntu bw'agenda n'alwana kitegeeza nti agenda kulwanira ttaamu kisanja. Ekisanja kye mu lutalo kya myaka 10 oba 2 oba 3. Kye bava baagifuula nti term life egenda kuprotectinga for a term. Omuntu gye yamalanga mu magye. Kitegeeza nti bw'abanga tafudde mu magye gy'agenze ssente z'abadde ng'asasula ziyambe ku bana abasigadde abasigadde ttayo nga taata waabwe yafiiridde mu lutalo oba maama waabwe. Kati y'ensonga lwaki term life eno singa tofa tobanja era twagamba abaaliwo nti no term life y'esinga okuba cheap lwaki kubanga kyangu nnyo okufiirwa ssente ezo. Yesinga okuba common. Lwaki? Kubanga yesinga okuba cheap. Twagala nnyo ebyaki? Ebya layisi. Yesinga okuba common kubanga yesinga okuba cheap. Ebya layisi. Yesinga okuba eya layisi kubanga singa tofa mu bbanga liwagula tobanja. Wabula singa ofa kitegeeza osasuddeyo ssente entono naye gwe n'ofuna ssente nki? Nyingi. So just gwe gw'ogifuna oyina just making kukola kintu kimu ku making sure ofiira mu ki mu period eyo gye wagula kikakutanda n'ogaana we wali tabu. So ne tugamba nti omuntu bwe baakomplaininga nti nsasudde emyaka 2 oba 3 sifudde mungamba sikyalina insurance nti kati kwe kuleeta ekika kye bayita whole life. Whole life ng'omuntu kimu protectinga paka walifa. Their whole life. Y'ensonga lwaki bakiyita whole life. Nti kale bw'oba owulira ng'oyagala ki then katukuwe obeere ne whole life. Kati gula whole life kitegeeza nti bw'obeera ne whole life egenda kuprotectinga yo whole life. Naye normally nga naawe osasula paka myaka 10. Era ng'eri fixed mu premium zaayo. Eri fixed mu death benefit. Z'osabye zeezo, z'osasula zeezo. Naawe ogenda sasula paka myaka 10. Waliyo options z'okusasula for a lesser time naye always ziba expensive. Nti abantu kye bava basalawo ku picking emyaka 10. Kitegeeza ne bw'oba 9-5 nga tonnafa okyalina okusasula ezo ssente ze bagambye.
kati olw'okuba abantu bagamba ii naye bannange kakati omuntu mazima ddala mbeere nga nsasula sikyakola kwe kuleeta ekika kye bayita universal life nga kyo kikukkiriza okuba nga kiri flexible mu ssente z'osasula kitegeeza nti osobola osasula bwe bagamba nti sasula bitaano osoosasulayo olusanvu ate oba osoosasulayo ebisatu kiri flexible kati nga flexibility eno kitegeeza nti ssente zisobola okusukka muze wayi z'olina osasula ne bazikuwa kireeta flexibility muki mu death benefit yo ate n'oba ng'osasula for a certain period of time normally omuntu alina universal life agenda sasula paka myaka age 67 65 67 okay retirement okujjako ng'ali 50 plus omuntu ali 50 plus omuntu ali 50 plus normally agenda kusasula for around 20 years alekerawo enjawulo eriwa nti gw'otandise leeti segeza ssente zijja kuba nyingiko okusinga atandisa amangu ensonga lwaki tugamba buli kaseera funa insurance ng'obudde bukyali kubanga gy'okoma okulwawo insurance gyekoma buli mwaka price ekyuka so gwe bw'olaba nga we twatandikira okugamba wali myaka 32 akati olimu 34 kitegeeza ssente ze wandisasudde luli zeeyongeddeko zayongerako omwaka oguwedde ne kati zeeyongeddeko now mu universal life olw'okuba nti nno company yakuwangayo nga 3 to 5% amagoba ku ssente kubanga just okujjukizaamu katono oba n'okugamba oyo ataaliwo ky'osasulira mu insurance bakiyita cost of insurance eyo cost of insurance yeeyongeza paka woolifa kati bwe babala ssente gwe z'osasula basinziira ku myaka gy'oliko kati ti myaka 3 ne ku myaka 10 onooba olina ssente onooba olina mmeka nti okufuna 50,000 gy'osabye kati nti ku myaka 3 olina sasula mmeka tugambe nti $5 then ssente ezo ataano zirina okugenda nga zambuka nga zambuka paka ku myaka 10 tugambe nti ku myaka 10 olina sasula 20,000 kati nga bo bafuna average bwe bafuna average ze ssente ze bagenda okugamba nti sasula $5 tugeze kati ezo $5 ze bagambye okusasula kitegeeza nti wano wandisasudde ataano osasuddewo 5 waliwo 4-5 by'osasudde nga tewandibisasudde kati ekyo kye bayita cash value kati ekyo kye bayita cash value kitegeeza insurance ogiwadde company ya insurance ogiwadde ssente zo naye ng'ate tezikozesezza kati olw'okuba tezikozesezza wano mu universal life kyeva ekuwaayo nga 3 to 5% amagoba jjukira mu universal life eno gw'osobola otteekayo more or less n'okoma somewhere n'otaddamu kuteekamu naye polisi n'esigala ng'egenda so kati kitegeeza nti singa oteekamu kampani egenda kuwaayo 3 to 5% ya cash valuewo ge magoba g'oba okoze era ng'osobola okukola ki okugyamukko ku magoba ago kati stocks we zajjira abantu abasinga ndowooza tumanyi stocks mw'oteeka ssente ne zambuka nezofuna amagoba mangi nnyo oba ne zigwa n'ofiirwa ssente nnyingi nnyo kati stocks bwe zajja nga waliwo ekika kya universal life jjukira twatandikidde ku term ne tudda ku whole life kati ne tudda ku universal kati waaliwo ekika kya universal life ekika kya universal jjukira whole life twajogerako wiiki ziri zonna nga namande bwagambye ekuprotectinga paka woolifa osasula paka myaka 10 ebyo naye naye
stocks bwezajja omuntu n'alabanga okwata ebitaano bye abiteeke wano mu insurance ate abitadde mu stocks nezambuka asinga kubanga wano insurance yali egenda muwa 3-5% ate stocks esobola omuwa 20% oba 15 okusinziira katale bwe kaba kakoze kati abantu ne badduka mu insurance sente ne bazitwala mu ki mu stocks wabula mu insurance njagala kujjukiza nti buli lw'osasula wano sente zino ezijje mu cash value gwewe buli lwe bakusalira ne bagamba nti asasula bweziti ebitaano kitegeeza zino eziri mu cash value bajja zikozesa okusasulira cost of insurance wano weesukka ebitaano mu area eno esukka ebitaano gw'osasudde ebitaano naye ate nga sente ze baagala zisukka kati ezo sente bazijjawa bazijja mu cash value eno ezisasulira insurance wano kati mu universal life nga kitegeeza nti omuntu obeera okesa ekimanyi kyonna nze naye nti omuntu kitegeeza nti bw'obeera kopo kyange wekirya wekiri okyagonde gwe wegendereze obeera nti w'obeera ne universal life sente ze bagenda okukuwa zino olw'okuba ntono omuntu abantu bwe bateeka sente mu stocks aba insurance kwe kuyiiya ne baleeta ekika kye bayita variable universal life nga kikolera ddala nga esigadde universal life ng'eno bw'ebadde kitegeeza sente zo zikyali flexible nga we zibadde wabula nga kati egoberera ki stocks kitegeeza nti akatale nga bwe kambuka ne kagwa ne kambuka ne kagwa ne variable bwegenda okukola ki bwegenda okuba kati nga omuntu bw'ateeka sente ze mu variable universal life akatale ne kambuka agenda funa amagoba mangi nnyo kati abantu ne bakomawo mu insurance agenda kufuna amagoba nga ge yandifunye muki mu stocks wabula nga singa sente amagoba gagwa akatale kagudde sente zo ne zigwa kitegeeza cash value wo agenda kugwira ddala kati nga tewakyali sente ze bajja wano kusasuliza insurance wano mu time wandisasulidde sente nnyingi kati olw'okuba waba tewakyali sente ezo kyebava bakola nti waakiri because ideally insurance yo oyina ogisasula regardless kati kyebava bagamba nti kati mu kifo ky'okukola bw'oti sente zino oyina zijja ezisasulira insurance eno oyina zijja mu ki mu nsawo yo kubanga mu cash value ekalidde akatale kagudde kale ate ejjukira z'ojja mu nsawo yo sente nnyingi because wano kati cost ya insurance eri very high kati kyebava bagamba nti ebyo nabyo tebikola bwekuleeta ekika kye bayita index universal life nga index universal life egenda kukola ki egenda kutunuulira stocks bwe zikola wabula nga yo egenda kubeera n'ebintu bibiri nti sente zino zambuke ezentadde mu katale wabula zibeeko ne we zikoma kyebayita cap timukwambuka sente ze aba index nga bagamba nti sente zo zigenda kwambuka naye mu kwambuka waliwo we zitagenda sukka naye nga singa akatale kagudde ate sente zo tezigenda kugwa kati kwe kuleeta ekyo ekika kye bayita index universal life index universal life kye kika kye tugenda okulaba olwaleero
Ekika kya index, first of all, index tujogera nnyo bwe tuba twogera ku investment naye kitegeeza ki? Index katale. Bw'okwata ssente bw'okwata ssente n'oziteeka mu katale kebaita index. Ndala sharing a screen wano ndala. Index fund, it is a type of a mutual fund oba jebaita ETF that aims to replicate the performance of a market index such as the S&P 500. Nti mukatale wano chebatunulira abantu bakyampulira. Okay. It's my watch screen daily konai. Nti chebatunulira nti mukatale wano mukatale kano esente zikula nga bwola ba mu stocks nga bagoberera akatale nga ke baita S&P 500. Okay? They are known for offering investors lower costs and taxes compared to other types of funds and are considered a passive investment strategy. Nti bw'oteeka ssente zo mu index, enkula yaazo zikula nga zigoberera akatale. Wabula zigo akatale tezibeera aggressive nga bw'olaba stocks. Nti mu stocks omuntu ateeka ssente mu stocks oteekeddwa okubeera awo ku computer board oga ha kakano n'ozikyusa ssente n'oziteeka eyo era ky'ova olaba abaana ababeera ennyo mu stocks owo n'omulaba ajja kubeera ne computer nga nnya wano mu kasenge nga ayina okuba nga buli kaseera atunulanga kaako ki n'ateekayo kati bwekagwanga olwo kamukubye nga addukayo. Kakati abantu abasinga bayinza obutafuna budde obwo kati ssente zaabwe kyebava baziteeka mu index nti zo zibeera nga akatale keeronda kokka. Kati olw'okuba kaba keeronda kokka tekaba as aggressive ng'omwana oli omuto ali ku akola kye bayita trading. Okay? So index funds ne zibeera nga we ngambye nja zinyonnyolako nnyo nga twogera ku investment naye ne zibeera nga ziri cost effective tebagenda kujjako ssente nnyingi nnyo kubanga tewagenda kwetaagisaawo nnyo muntu atuula awo kugamba nti kaako kankateeka eno. Okay? Then S&P 500 company ze batunuulira the top 500 companies zikoze zitya. Top 500 companies mu United States chebaita S&P 500 chigwayo nti Standard and Poor's. Nti batunuulira emigabo. Kubanga wano mu America ba esente bwe babeera ba investinga digitally. So batunuulira emigabo gikoze gitya. Kati emigabo enkola gye zikolamu naawe ze sente ze bakola ki? Zibagenda okuwa tegerekeka. Kitegeeza nti bagenda tunuulira bagambe nti okay omuntu ono ayina ssente mmeka nti ayina ssente bwe ziti nti akatale kakoze katya ti akatale kakoze bwe kati then kitegeeza tumuweeyo ssente bwe ziti ntegerekeka. So yensonga lwaki
ndi yanga wano simanyi kiki ebadde naye okay ezeekomyewo Okay. Yensonga lwaki bwe tubeera twogera ku index account tunuulira nnyo akatale. Tutunuulira nnyo investment. Kati ekyo ne kifuula type ya life insurance. Eyekika kye bayita index universal life. Okubanga it is a life insurance account with ngeina investment strategy. Kubanga egoberera akatale ke bayita index kakoze katya. So it is a life insurance account nga bw'olaba whole life, nga bw'olaba term life. Wabula nga yo egoberera esente zoteekayo zigoberera akatale kitegeeza nti eina eina investment strategy. Kyovola abantu bwe twogera ku investment account eno era tugikomyawo yadde ate ne mu protection ekola ki egwayo. Kati njagala kujogerako mu kiti kya protection. Okay. Now, jukira. Nti nga bwe ngambye nti insurance account eno yajja oluvannyuma lw'abantu okugamba nti esente zange zigwa nnyo mu ki? Mu variable. Kubanga variable ekola nga stock. Ne bagamba nti kaakati njagala. Kati bano aba industry ne baleeta account nti sente zo tezigwa yadde tebwe zikula tezikula nnyo nga stocks wabula zikule ng'osobola okujjayo n'ozeeyagaza naye tezigwa singa akatale kakola ki singa akatale kagwa kati index universal life eno ne bagizimba ng'eyina bino wammanga nga bwe njogedde eyina growth. Growth eyo eri cap sometimes eri uncap ebyo tujja biraba nnyo nga twogera ku investment cap kitegeeza ki uncap kitegeeza ki spread kitegeeza ki then so eyo index universal life ng'eyina growth kitegeeza nti buli lw'osasula ssente buli mwezi ngenda kulaga ekiki ekizituukako naye essente ezo nga ziyina kye bayita flow oba safety nti sente tezigwa nga katale kakoze ki nga katale kagudde bagenda kuwa 0.75% oba 0% zitegeeza ziyimirira nga katale kali mu negative then bwe kaddamu okwambuka nezambuka then ne bakuwa kye bayita tax advantages nti sente zino olw'okuba zikula otuuka ekiseera ng'osobola okugyayo nga looni oba okuwithdrawinga ky'okoze kyonna ku ebyo tosasula ki tosasula musolo then ne woofa death benefit yo tebagenda gisasuza musolo nga bagiwa famire yo kitegeeza era obugagga bwa insurance bwe bugagga bwokka bwowa famire yo nga tebabuggyeeko ki nga tebabuggyeeko omusolo kati n'obeera ne kye bayita protection wano we njagala okusimba essira kati kubanga tuli ku ddaala lyaki lya protection nti mu protection kitegeeza ki nti bagenda kutunuulira ebintu ebikulu bisatu kye bayita terminal illness kye bayita critical illness
neche baita chronic illness. Now, terminal illness, tugenda jiraba etegeeza ki? Critical illness etegeeza ki? Chronic illness etegeeza ki? Kati waliwo kye bayita long term care, tugenda kyogerako nnyo. Kati bw'osasula ssente zo buli mwezi, kiki ekizituukako? Kizituukako kikola bwe kiti. When you make a payment omwezi mu account yenu, okay, osasudde sente ze bakupimira bagamba sasula bisatu oba bitaano oba lukumi oba meka, wokola payment yeyo esooka, a portion of your payment will go towards policy fees and charges. Bagenda kuchajinga, okay, bagenda kuchajinga okola ki? Administration fees, bichi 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 ebyo. Bwosasula. The remaining amount can be allocated across a variety of indexed interest strategies and a fixed interest strategy. Okay? Esente zisigadde kati eno nationwide yennyonnyola. Jukira, to representing a companies nyingi. Wabula regardless of the company, eno zino account zikola chechimu, e numbers ezichuka, nti ona akujako zino, ona akujako zino. Na eche zikola chechimu. Okujako nti edi, inayo extra benefit gundi, na yenga akatiba, kekamu, luachi, kubanga, ideally, bubaba bakola, baleta policy. Government ye jitunulira na egamba achino tuchagala mchino mchijie mchino mchiko ne baga kati mjiteke yo. So buli omu, buli company ebe ino jiteka yo kusinzira ku government chekiriza. But then, echo chibata andikira koku modifying anti afe wano tukoleo wetu ti, afe wano tukoleo wetu, fetu zino tuchajingewe ziti, fetu chajingewe ziti. Okay? So, mu nationwide kati wano jenjogira ko, nti funds are allocated to the strategies. I funds allocated to the strategies have the potential to build the policy's cash value in a tax-deferred way, and the policy can be used to protect your family, access tax-advantaged cash when you need it, and help cover long-term care expenses. Okay? That is what happens more nationwide. Kakati ate mu Transamerica, boba tugamba batya. Nti wosasula account yo sentezo, chiche chibao. Batu gama, nti wosasula sentezo mu Transamerica. Same thing. Chechibe irao. Right. Right here. You pay your premium. Osasude sentezo. Okay. Number two. A portion of your premium will go towards what is the fees and charges. Sound familiar? Chengambia nti akatiba kechi, kekamu, regardless of company chijo genzemu. Wabula katife, ngaba somesa fetu soro manyante no company, e inayo, uloku wanti zino company, zitu somesa, chechini chetu genda ke Vegas. Jetu kuita nti nawe jangu, kubitulekera. Katife tuongera kuguka mwebio, nenga wano chechimu chebakuwa katiba. Nti policy fees, nozi sasula. Then, number three, the net premium can be allocated across what? Multiple accounts. Okay? Is a multiple accounts. Nijigenda, net premiums allocated to the index accounts or basic interest account have the potential to build the policy's cash value in a tax-deferred way. E yongawa njogede, katukweze zikula, nesente mekaje zizofu na nechi, ewe tuja bila wanga tuogera ku. Investment. Kumange yobiti egenda mu investment. Kati njagala kuzine zize wano mu policy fees wano. Okay? Njukira.
bwe nabadde nkuba akantu kali okajjukira nagambye nti ssente ezimu bw'osasula buli mwezi zijja mu ki zijja mu cost of insurance eno ekula buli mwezi buli mwaka. So kati eyo cost of insurance gye nkyaliko yekuwa protection eno wano wano wenkyali eno gye nja okwogerako nga njogera ku investment eno side eno kati ndi ku side eno sente ze bakujjako zigende mu ki zigende mu katale zikole zigende mu zikuwe protection nga wenakulaga mu example eno nti omuntu wange ono mufuna wano omuntu wange ono asasula dola ze bibiri buli mwezi okay mu account ye mu account ye mwe ya Index Universal Life asasula ye bibiri buli mwezi naye ku bibiri bino ne bajjako charge deduction dola nkaga mu 4.99 ne bajjako ne index account monthly charge ya 4.77 kati zino zendiko balance o ali wano gwe bagenda okuinvestinga kati oyo gwe ngambye nti oyo tujja mwogerako nga twogera ku ki ku investment naye kati esaawa eno ndi mu kwogera ku zino ze bamujjako zino eze zino zolaba enkaga mu 4.99 ze ndi mu kwogerako kati ze zigenda mu ki mu protection okay kati bwe zijja mu protection ze zimuwaaki bye biri bye nayogeddeko nti zimuwa first of all zimuwa death benefit nti waafiira wonna wepala insurance ng'ekwata sente ze yasaba okusinziira ku ezo charge ze bamujjako nga bazimuwa era olw'okuba nti ezo sente ze zimuwa death benefit kyobaolaba nti omuntu bw'afa baddira ziri eziri mu cash value we eziri mu investment ne bazigatta ku death benefit kubanga death benefit zino ze zizigisasulira kyobaolaba nti baddira ziri ezigenze mu investment nti bw'obanga tugeze osasula dola bitaano ngeze bakucya kati ng'ono asasula dola bibiri okay asasula bibiri eh? Ne bamujjako dola nkaaga mu nnya n'ennya ze zigenze mu kyaje ezitegeeza zigenzemu dola nga nkaaga mu mwenda oba kale tugambe ensanvu kitegeeza alinayo dola ze 13 singa afiira mu guno omwezi ogusooka guno nga yaakasasulayo dola bibiri kampani ya insurance kati ono omukyala yali yasaba 200 kampani ya insurance egenda muwa 200 okay mwongere n'ekikumi mu asatu ziri ezigenze mu ki mu investment kubanga tebazikozesezza singa afiira mwezi guno ogusooka nga yaakasasulayo ebibiri bye bagenda muwa 200 ge yasaba n'ekikumi mu asatu ezigenze mu investment so y'ensonga lwaki ngamba nti kati ndi mu kunnyonnyola ku zino ze bamujjeeko ekyo ekisooka zimuwa the benefit akati ekirala kiki kye zimuwa ekirala kye zimuwa kye tuyita living benefits ne long term care living benefits kitegeeza ki kitegeeza nti kiki kyenfuna mu polisi yange nga nze nkyali mulamu kubanga ekimu kubisinga okututawanya nti omuntu omulala aganyulwa mu insurance nga nze mmaze kufa kwega ninga asondera abalala bo baganyulwe nga nze siganyuddwamu kati wano njogera ku sente obulede ziri ngambye ezigenze mu investment tujja zoogerako olunaku olulala naye kati njogera ku zino ezize eno mu insurance nti insurance egenda kuwa kye tuyita living benefits
ekuone che tuita long term care. Kati living benefits ze ziriwa. Bwobera ne insurance policy yo. Okay? Bwobera ne insurance policy yo. Egenda kuwa che tuita. Bagenda kuwa che tuita terminal. Ogenda kuwa ne che baita terminal illness rider. Nchi yari nze screen yangi. Okay. Bagenda kuwa che tuita terminal illness rider. Titegeza achi. Singa olwara terminally with a terminal illness. Omusawo n'akakasa nti ono omuntu obulwadde bwalwadde buli terminal. Insurance egenda kusasula up to 100% ya ssente ze wabasaba. Kastaka kutanda. Nolwala terminally. Terminal illness chitegeza achi. Terminal illness. Bwe bulwadde bwonna. Omuntu bwalwala. Omusawo naga nti ono tewali kye tusobola mukolera. Agenda kufa. Within the next 12 months. Kasita omusawo alangirira ekyo. Abantu bonga bategeka mpapula. Nga bagenda mu insurance company nga bagigamba nti omuntu waffe bamulangiridde nti tasobola kumalako myezi 12 egiddako. Kakati awo ne insurance nayo kyekola ng'ekwata ssente ng'ekola ki ng'ekuwa. Kubanga y'ensonga lwaki wagula polisi eyo, y'ensonga lwaki obadde nga osasulira polisi eyo. Tegerekeka. So, chitegeza. Njagala kulaga wano. Terminal illness. Now, Now, njagala tusome wano. Oops, is there no sharing action? Jagara tusome wano. Kagundi kano. Aka terminal illness. Nti terminal illness. Nga kunchi kufunile huzo njiwa. Actually, soke tugende koku Google. Mami Google, explain to us, terminal illness is what? Terminal illness chitegeza achi. Terminal illness okusinzira ku mwami Google. Oh, and disease is a disease that cannot be cured. Okay? Or adequately treated and is expected to result in the death of the patient. So this term is more commonly used for progressive diseases such as cancer, dementia. Oops. Okay. Dementia or advanced heart diseases
than for injury. In popular use, it indicates a disease that will progress until death with near absolute certainty, regardless of treatment. And a patient who has such an illness may be referred to as a terminal patient, terminally ill, or simply as being terminal. Kati singa otuuka mu kiseera ekyo. Okay? Singa otuuka mu kiseera ekyo. Omusawo ng'agambye nti abannange kizibu kati. Then, aba insurance bo bagenda kuwandiikira echeke bagikuwe. Sinzira ku ssente ze wakola ki? So wasaba. Ekirala ky'egenda okuwa, egenda kuwa kye tuyita. Illness allows the policy owner to accelerate a portion Jagaraku kula gawano akantu kangi naye kachanemi engeri jenka kula gamu naye ekitagira tekirema ayogera jajange weyangamba okay let me just get to this. Okay. Njagala omuntu atusomereko wano, tutegeere terminal illness. Tusomereko Madina. Madina. Madina aninge amulabye. Mumpulira. Mwami owe California tusomereko. Mwite mumpulira. Awe California mwaze. Sebo tuwaze. Tusomereko sebo. Nsome kutanikia wa sebo. Okutankira wano, terminal illness, where you want? Critical illness, accelerated. Terminal. Or terminal illness, ha. Bukundi butono. Terminal illness, accelerated. Sorry, tekali very clear. Kali, anya kalaba katusomereko. With benefit rider. California, they got to a Sunday, they must say. Anti, Bugundi Bange, Sila, Bugundi, Bugundi, Butono. Okay, Anya, I love to Somerico. Annette. Yes. Somerico. Tandikirao. Allows the policy owner. Allows the policy owner to accelerate a portion of the death benefit if the insured becomes terminally ill. Eligibility for acceleration is determined by a condition resulting from bodily injury or disease or both.
which is expected to result in the death of the insured within 12 months of diagnosis. The policy's benefits and values will be reduced proportionally in accordance with the benefits advanced under this option. Benefits advanced for terminal illness may be subject to taxation. An administrative charge for each accelerated death benefit request will be assessed, but will not exceed $1,000. Okay, thank you. Chichi chategeza wana. Nti singa tugeza ofuna accident. Okay. No lwala ngo ofunye accident ya bulijjo lwadde mukatono, that's not terminal. Ne singa ofuna accident eri enkambwe, omusawo naga nti ono tacha asobola kuwangala for the next 12 months. Okay? Chovola bagamba, which is expected to result in the death of the insured within 12 months of diagnosis. Nti okuva we bakukeberedde omusawo naga nti miezi 12 nedda. That is terminal. Bagenda kwata sente bakolechi, bazikuwe, bagenda kujako administrative charges nga teziwera na $10,000. That is terminal. Okay? Kakati ate, uinzo gamba nti neye kakati ya umbandi ya muka chii. Uride ninga mugenzi. Olinga mugenzi. Na inga tona fasente zozi funye chokola. Okay. Ate rumu. Wali yonebebala angiri nanti agenda kufana atafa. Kati ate singolu ala critically. Soma. Tanikirawa. Critical illness accelerated death benefit rider allows the policy owner to accelerate a portion of the death benefit if the insured becomes critically ill. A critical illness is having been diagnosed by a physician with one or more of the following health conditions or underweight one or more of the following medical procedures: heart attack, stroke, cancer, kidney failure, major organ transplant, blindness and paralysis, or loss of one or two or more limbs. Please see the policy for complete definition of qualifying conditions. The policy's benefits and values will be reduced proportionally in accordance with the benefits advanced under the portion. Benefits advanced for critical illness may be subject to taxation. Critical illness rider is underwritten independently from the best policy. An administrative charge for each accelerated death benefit request will be assessed, but will not exceed $1,000. Jicho tugamba wano. Nti singo lwala critically. Njagala tufune njawulo wakati w'okulwala terminally, n'okulwala critically. N'okulwala chronically. Singa olwala critically, kitegeeza mu byaddala oyinza obutafa. Naye omusawo agambye nti obulwadde ono bwalwadde singa tafuna bujjanjabi agenda kufa. Oba obulwadde ono bwalwadde bukendeezezza ku life expectancy ye by this amount. Chitegeza. Nti insurance erije wafuna. Ne boba wakajisa surako omwezi gumu. Ingidewe tasule. Kwe sente. Omusawo agambye nti obulwadde singa tofuna bujjanjabi ugenda kufa. Chitegeza bwofuna obujjanjabi ugenda kuwona. Ne obujjanjabi obwo bwetaagamu sente ennyingi. Because luli nayogera ku health insurance. Health insurance eku protectinga ngo olwadde short term.
omusujja gukuluma erinnyo likuluma byakoze bitya. That is health insurance. Kasito tuka kubirwadde nga cancer, kasito tuka kubir our health insurance edukawo tekolawo kakati okubeerawo ko kuditamininga kiki kye wakola ng'okyali mulamu. Decision ze wakola ng'okyali mulamu kweze ezisalawo ombeerawo gy'onoobeerawo wano. Kati bw'obanga wafuna policy eno eya insurance, okay, bw'obanga wafuna policy eno eya insurance n'olwala critically n'ofuna heart attack. Njagala ombuulire heart attack ekwata bantu nga wa myaka ng'emeka. Katerege ekyo ky'osobola okukiddamu tekyetaaga kusoma. Mami Katz owe California. Heart attack ekwata abantu ba myaka ng'emeka ssebo? Heart attack teriiko myaka naye mainly abantu abakuzeekuzembe bali vulnerable nnyo. Naye nga n'ab'emyaka emito ebakwata. Okay. Stroke. Yes, ate stroke. Stroke zitera kwata era bantu bakulu nnyo. Bantu bakulu abagendedde emyaka. Erikeo myaka. Teteina myaka as such. Okay. Wagalo n'abata abali affected by stroke. Okay. Cancer. Taina myaka oyo. Kidney failure. Tebina myaka. Organ transplant. Tebina myaka. Blindness. Okuziba amaaso. Tekina myaka. Paralysis. Okuluzinga one or two. Okuluzinga loss of use of two or more limbs. Tekina myaka sebo. Okay. Kakati woyo kibanga ebyo byonna byonna tebiina myaka. Kitegeeza fenna abali kuno n'abataliiko tuli vulnerable okulwala ebintu ebyo. Kati ekibuzo kiri nti singa obirwala what happened? Katono sawa musanyweko ngenda kutandika okuvuga naye ngenda kuteeka ku. Kale tewali wizi. Singa olwala ebintu ebyo omusajja byagenda nti tekuliiko kya myaka, kitegeeza ne bw'oba wa 25 kikulumba. Singa olwala otegese ki? Now, eno insurance policy ekuwa benefits and values will be reduced proportionally in accordance with the benefits advanced under this option. Etandika ekuwaayo sente nti bw'oba olina polisi eno ekuwaayo sente okusinziira ku obulwadde obukuluma buli butya, ekuwa percentage nti ha kansa amuluma ali ku stage ey'okusatu nga bo bawandiika nti stage ey'okusatu nti life expectancy ye kati eriki nti bweti mumuwe sente bweziti. Kitegeeza sente zigenda kuyamba. Wabula kati jjukira bwe tuba twogera ku insurance omuntu agamba nina bilu nnyingi, nina amabanja mangi, nina ebiki bingi. Naye kyembuuza nti ebyo businga bikubaako, bilu zisasulwa, amabanja gasasulwa, investment yozikola. Because kati ekikulemesezza okufuna policy ya insurance kubanga olina bilu nnyingi. Naye singa ofuna ekimu ku ebyo bye njogeddeko, bilu ezo zisasulwa zigenda mu maaso. Kubanga paralysis is loss of use of two or more limbs. Osobola okuba mu accident no losing a two limbs. Teri agiyita. Teriyo nti oli Katonda ye tamwagala kakati bambi omulaba alwadde. No. Life happens and you can't know when it is going to happen. Ekibuzo kiri nti singa life ekutuukirako awo ku time eno olwaleero wano we tuli okola otya?
singechi zibu chikutuka kole ilo wano wetuli okolo otia. Bwetu ogera ku critical illness, njagala nyo okwogera ku endwadde ez'enjawulo ezili critically, ze tuogerako wano nti endwadde bw'ogirwala egenda kukola ki? Just a moment. Now can't kango wano kenonya. Akajayo bulungi critical illness. Yenjo gerako. Ebintu bino njagala nnyo okubinnyonnyola tutegeere nti biri very important. Omuntu nga ne bw'aba afunye ekizibu ajjukire nti kale naliko ku Zoom ne boogera ku bintu bino kati laba. Sisabira kukifuna, but okwerinda mu Luganda bagamba sibuti. Now, njagala tutunule wano. Critical illness insurance is a specialized type of insurance policy that provides lump sum tax-free payment if the policyholder experiences one of the critical illnesses outlined in the policy. Nga wetuzogeddeko wali emabega. Eyawuka etya ku health insurance, critical illness insurance, health insurance and disability insurance all provide financial protection in the event of an injury or illness. However, the purpose of these policies and the amount and form of the financial protection varies. Omuntu ayinza ganze nina disability. Olina ganze nina health insurance. Oli mutuufu. Naye it varies. Critical illness is meant to supplement your existing health or disability insurance policies by providing flexible financial protection in the event of an unexpected and catastrophic illness. Disability insurance ensures that the policyholders continue to receive income if they suffer from an injury that prevents them from working. Like critical illness insurance, disability insurance policies directly provide their policyholders with payment. Matenga health insurance cover the costs associated with routine or emergency medical care. Okay? So, chitegeza, nti singo olwala, ngoina insurance. Ya life insurance, juki latuli kuchikache baita index universal life. Na etu chikuteno, kuchiwubilo, kuprotection. Singo olwala, insurance, goji wandi kilabu wandi kizintinze. Naluwa deo msao na kakasanti, this is a critical illness. Era obulambwe bubulako banga weriti. Katinga boba asesi nga baga antoksinzi ya kuwa obulade, ugeenda kuwa sente weziti. Kibaita living benefits. Living benefits says era nga bwengambye. Nti. Zirimu buli insurance yonna eya HKCHA Index Universal Life. Ebeera ne kye tuyita living benefits. Okay? Yagala kulagayo wana tera. Example. Jukira njogede ku terminal illness. Jara kuwayo example. Di having a terminal illness. Nzizo yoka tono ku terminal. Kwa ambade sakula za example. No? Having a terminal illness means you have been diagnosed by a physician with a medical condition.
Chitegeza anti on of at 45 Adam and them to kuminevi nechitundu a year and thought it was time to get his finances in order. Nagula insurance with the living benefits with a face amount of emitwalo atano kudola meka binansa mvu mubiri. Okay? Sadly, 8 years later, Adam was diagnosed with pancreatic cancer and was told he had 8 months to live. Njagalotebeleze mo muntono. Arwade cancer. Niamuga anti ha, wanubotukebede olimurwade cancer. Era, oine emiezi munana to live. Okay? Wabula yagula polise. Abadde akola emitwalo gye 12 kitundu. Nagana emitwalo gye 12 kitundu ufuna sente na hizi na nyamba. Singa ndwala. Akati arwadde yagula polise ye. After 8 years inga abadde nayo na arwala. Though a heartbreaking diagnosis, Adam took comfort knowing that he has entitled to accelerate 100% of his death benefit immediately. Chitegeza, Adam yafune mtuwala na mukaga mwen kumibiri, mtuwala ata ano, face amount after the discount factor and fees were deducted. Imagine, omuntu oyu, ya mulwadde, agenda kufa. Na ye, aine mtuwala na mukaga mwen kumibiri zeba mwadde. Kale, soke tubalemu. Asasude dola binansa ambu mbili bulichi, ne calculator one. Asasude dola binansa ambu mbili buli mwezi. Okay? Binansa ambu mbili buli mwezi. Chitegeze omwaka. Asasude dola nkumi tano mulu kaga. Munkaga munya. Waise miaka mnana na alwala. Chitegeze anti by that time ya kasasule mitwale nane chitundu. Yakasasule mitwalo ena n'ekitundu walwalidde. Ne bamuwa emitwalo ana mukaaga. Lwaki teyeeganya kufuna insurance. Ate bwe yagula ena account teyamanya nti mu myaka munana okuva kati ndi lwala pancreatic cancer. Njagala kufunayo example y'omuntu owa critical. Now, we'll get the critical, okay? Tugamba, being critically ill means you've been diagnosed. Jukira bino bifunira mu account mu policy eri sende ziri tuli kuzina ezigenda mu insurance ziri za investment twas tezute tunazo ogerako. Wabula kati wanatuogela kubulirweo sasura. Being critically ill means you've been diagnosed by a physician with a health condition. So siku veri no ganti nze gumulaba. Mpuliranga ina stroke. Omsawe ya ino kulaba. You've been diagnosed with a condition such as cancer, heart attack, end stage renal failure, major organ transplant, blindness, enaku zomba yongera mu AIDS, aplastic anemia, first coronary angioplasty, first coronary artery bypass, motor neuron disease, or central nervous disease. Bobo Vera, California, critically ill means you've been diagnosed after the rider date with a medical condition that would, in the absence of treatment, result in your death within
12 months. Abe California yabo critically bajitwala nga tamino mu condition. Naye njagala tutunuulire, imagine imagine Kenzie always dreamed of owning her own small business. And at age 40, she finally made it happen with the help of a loan. Okay? That spurred her decision to purchase an insurance policy with living benefit riders for the same face amount as her loan. In case anything unexpected should happen to her. She couldn't believe the premium payments were just $10,000. Ali 40, aguze police ya mitwala 25 asasura $10,000. Neba muwera kochi, benefits zino. 8 years later, been of course together, you know, just examples. 8 years later, Kenzie suffered a serious heart attack. And that critical illness diagnosis had a major impact on her life expectancy. Kenzie was thankful she could access funds by accelerating her death benefit, helping her to take care of her medical bills. Accelerating the death benefit reduces the face amount and cash value of the policy. She only has 25,000 remaining in her face amount, which is not enough to replace the 250 loan, but she kept her business afloat. Okay? Chichiche yakola. Yafuna polisi ya mitwala 25 nga sasura $10,000 musanvu. Njagala fena fena wano tulowoozeemu. $10,000 musanvu olowoozo ozirya mu bbanga nga ki? Kiyinza kutwalira emyezi ng'emeka okulya $10,000 musanvu. Kati ezo $10,000 ono wazi ze $5 buli lunaku. $5.6 buli lunaku. Olozo inza ziri la bangaji. Na yo ono wazi sasu demu insurance na alwala. Insurance ne muwa. Pake mtu alo javiri muetano. Na sigaranga asugula kuku. Asigaza emitwalo ebiri n'ekitundu. Sinzira ku life expectancy. Omusajja gwenva okubuuza ava tugamba nti insurance, nti ebirwadde ebiri byonna byetusomye ebiriiko myaka. Kitegeeza you're not too young okulwala. Wabula ezo sente tuzikozesa ne tuzigaba, ne tuwa gundi, ne tugula gundi kino, ne kifa, ne tugula kino, ne tugula janka yonna ne tumuteeka mu nyumba. Nga tosobola funa insurance. Naye ng'ate, life happens. Tolina w'ogenda kugamba nti nalwadde kaaka kati mwemanyi bulwadde gwerindamu mbadde seetegese ka nsooka enfuna insurance. Aha. Ezo tuziyita living benefits. Living benefit esembayo tujiita chronic illness rider. Actually, kansi okay. Nkuwa example ya so can kwa example ya critical illness. Meet Ryan wa mitwala atano wa miaka atano mwami agwamu preferred non-smoker yasaba $1,000,000. $1,000,000 yenga inajisasura $1,000,000 $12,000 $12,000 buli mwezi. Ezange olwo lukumi mu ebibiri ndusindika buli lunaku e Uganda bakoleki anzimbireyo nyumba. She's good.
Ono ye na aganti, haa nze kamfune mu insurance ya milioni. Kumiaka atano wajifunide. Kumiaka atano mwe tano. Nagiri wake chirwadao. Echirwadde nechingachiri reduction in life expectancy is 80%. Echirwadde nechimubale mbirizi. Nechiri reducing a life expectancy by 80%. Jukira mu critical illness, the maximum you can take is 90%. Kusente ya sente ze wasaba. Boba on a critical illness rider. So, over maximum is 1.5 million. Kakati, chitegeza anti, mwene kizampo, Ryan, okay, elects to accelerate the maximum allowable amount for his policy, which is emitwalo chenda. Na atwala ke mitwalo, atano mwe vili muka sambu. Because of what? Because of the life expectancy. So mukritiko nga wingambi. Basinzira, percentage jeba kuwa esinzira emiaka emeka jobu zayo. So katu wanowe baba langa, emiaka je. Shinukanshinyo nyorebu nga nchuandika. Omuntu ono, ya 7 million. Okay? Ya 7 million. Ngajisa suri la wakuluachi milioni ye ya dola lukumi mbibiri mkumi na biri. Okay? Dola lukumi mbibiri mkumi na biri. Buli mwezi. Sente nga nyingi. Ye kubanga ali 50 years old. Joko mkudua o kufuna polise. Yegendo kumo kubiri ye sente nyingi. Okufuna milioni asasula lukumi mbibiri. Na ye munange no lukumu mbibiri olu lulawa. Ate munange ze dola anabuli lunako. Ze asasula. Ezo dola anabuli lunako ozilaba. Omuntu akuweleza awo na mga kankuwa mpa munga tiguni. No mweleze visa tuwa lino weleze bibiri olu. Katigwe nga toina. Kati atenga gwenda kuluwa alanga yebu alwa de. Nenga toi nao ya di. Akasente kona kota andikira. Kati yeche akola. Emiaka atano ya jimaranga pinotabi manji. Kati kuata anuwebabi muso meseza. Naga kanta andike. Njagala milioni wangi. Kati milioni yene bamuganto. Kena nino sasura dola lukumi mbibili. Dukile no universal life. Bwilu asasura lukumi mbibili. Esente zimu zivamu nezigenda muchi. Mu investment ye. Enda nezimu wa. Nezija wukumusa kusuhia insurance. Okay? Kati, life expectancy eba ajibaranga are reduced by 80%. Nae ngambie, ntimu critical illness bagenda kuwa up to 90%. Okay? Chitegeza nti, bagenda kati onongai na milioni. Critically, bwarwala critically, the maximum jaso utwala is mitwalo chenda. Na ye life expectancy ye kende de by 80%. Okay? Chitegeza, nti bamu pima okusinzira ku 80% jabu zayo. Ntegele kika. Singa life expectancy kenede by 50%. Bagenda mua sento kusinzira ku 50%. Singa life expectancy kenede by 10%. Bagenda mua sento kusinzira ku 10%. That is critical illness. Katinzize yo wano. Wali. Nti. Bamwade emitu by age 55 walwali de okay bamwade emitwala 5 mwebili mukasambu ne wasigalawo emitwalo 10 okusinzira ku critical because this is a critical illness
wano njagala wegenderezeewo nnyo kubanga wakulu. Critical illness basinziira ku life expectancy gy'osigazza. Okay? Premiums will be reduced proportionately and will continue to be payable on the reduced face amount remaining. So, face amount gyasigazza wano ya mitwalo 10. Yadde bamuwadde mitwalo 5. Kubanga basinzidde ku life expectancy. Kati olwo kasita oggyayo ssente mu critical illness oba tokyali ku miliyoni, baba basinziira ku life expectancy yo kati. Critically, singa olwala critically, n'osalawo okuggyayo ssente nga critical illness. So singa long term care tujja giraba. Kati wano omuntu ono asazeewo okuggyayo critically. Tindwadde critically bampeeyo ku ki? Ku kasente. Is a living benefit number chi? Number 2. Living benefit number 3. Bajita. Sijina wano. Chronic illness. So I have critical. Yeah. Don't I have chronic? Okay, prayer. Chronic illness etegeeza ki? Singa olwala ng'olina index universal life with living benefits. Now, again, njagala kano okakwate oba okawandiike n'ebbali. Waliwo kye bayita index universal life with living benefits. Ne wabeerawo kye bayita index universal life with long term care. Ebyo bibiri bya njawulo. Kati mu living benefits ekikola nga long term care, ngambye ekikola nga. So si long term care, wabula ekikola nga long term care, kye bayita chronic illness. Okay? Having a chronic illness means you've been certified by a licensed health care practitioner as unable to perform 2 of 6 activities of daily living. Singa omusawo akizuula nti tokyasobola kweriisa, kwenaaza, kwetwala mmanju, kusiba continency, simanyi bwe bakiyita mu Luganda, kusuba musulo, n'obubi, kwetwala mu kitanda, ebibiri ku ebyo nga tokyasobola bisobola. Mu bufunze mu Massachusetts bakiyita ekipakasi. Nange simanyi gye kyava ekigambo nakisangawo, nze nakajja. Singa otuuka mu mbeera eyo, kati njagala kusooka kubuuzaayo wano. Kambuuza ani? Kambuuze Mchala Olga. Mchala Olga oliyoto mbuzeko. Jente bulonji. Sanyiso kubuliza. Ange. Njala kubuza. Omuntu okuba mu mbeera eyo alina kuba myaka ng'emeka? Nga takyasobola kweriisa, takyasobola okulwala bwatyo. Nga tasobola kweriisa, takyasobola kwenaaza, kwetwala mmanju, kweyambaza, kwetwala mu kitanda. Olowooza alina kuba mu myaka ng'emeka? Kisinziira. Bw'aba ng'afunye obulwadde ne bumuleetera ekyo ekizibu ng'akyali mu kyogera ku bulwadde ng'alina obulwadde. Aba mu myaka ng'emeka? Emyaka gyonna. Kitegeeza buli omu asobola okulwala bwatyo? Yes. Okay, wonderful. Kati oba buli omu asobola okulwala bwatyo, kitegeeza buli omu ku ffe ali candidate okufuna okuba nga takyasobola ku performing activities of daily living. Kati awo wembuuliza ku myaka gyo, bw'oba nga naawe oli candidate, singa otuuka mu mbeera eyo, olina ssente nga mmeka zooteeseteese okujjanjaba?
kumiaka joi nakati. Kwa mchala olugavi ya vi. Tukambi, ntibulio mkufi. Asobolo kutuka mumbere yu. Omusajja jayo gede wano. Ntichebaita okulwala chronic illness means you've been certified by a licensed healthcare practitioner as unable to perform just two of the activities of daily living. Bathing, continence, dressing, eating, toileting, and transferring without substantial assistance. Nti wetagako omuntu akuyambeko okwambaza n'okutwala emmanju oba okujja mu kitanda n'okuliisa oba wetaaga omuntu akuyambeko nti singa olwala mu kitundu n'otuuka mu mbeera bw'etyo kitegeeza olwadde chronically. Buli omu kufa ali wano n'ataliiwo atampuliriza. Ne gwe tukubira simu n'agamba anze ndi bize asobola okulwala n'atuuka mu mbeera eyo. Singa alwala n'atuuka mu mbeera eyo ayina ssente nga mmeka z'ateeseteese okumulabirira. Oli agenda kuŋŋamba nti anze bwe ntuuka mu mbeera eyo nga nzira e Uganda. Mu bufunze nga ŋŋenda nfa. Kubanga gwe bw'obanga otuuse mu mbeera eyo n'odda e Uganda. E Uganda teweetaagayo ssente kulabirira. Wabula oba okkiriza nti wati wano waganye munkwatirire munsibensibe emiguwa because tokyasobola kweriisa tokyasobola kwenaaza kati ennyonyi gy'otuulako obulungi. Eyo embeera okutuukako mukyala olugasooka okomewooko otubuulire. Eyo embeera okutuukako olina okuba nga weeteeseteese kyenkana ki. Omala kweteekateeka bbanga nga ki? Olugabuze. Olina okufuna insurance. Weeteeketeeka okufuna insurance. Tolina insurance. Kati ebya insurance sibiriiko. Naye ngamba embeera eyo okutuukako ngo tokyasobola kweriisa kwenaaza kwetwala. We olina kumala kubanga weeteeseteese kyenkana ki? Bw'oba ow'omukisa ng'olina abantu abakwagala abanaakulabirira ne bakuyambako naye abantu abasinga tetubalina. Kyembuuza okwetegeka mu kwetegeka wano embeera nti kati embeera kati mbeera jangu. Jangu kati neetegese. Kikutwalira nga bbanga ki? Tolina bw'ogamba bw'otyo. Tosobola kwetegeka. Tosobola kwetegeka. Kitegeeza nti wano wendi ne ku myaka gyange nsobola okutuuka mu mbeera eyo nga leero mbadde mulamu. Kati question, singa wantuuka mu mbeera eyo, nawo ssente nga mmeka ezisobola ogimpisaamu? Akati kyetuvudde tugamba wano nti if oli mu mbeera eyo for 90 days, at least 90 days, insurance egenda kujja. Now, wano we njagale nnyo nawo otunule. Njogera ku living benefits, soogera ku long term care. Waliwo enjawulo ey'amaanyi. Kati omuntu alina living benefits ntandise ne terminal, critical, kati ndi ku chronic. Tasobola kweriisa, tasobola kwenaaza. Mu California, bo nga bw'obamanyi, having a chronic illness means you've been certified, nga bwe twogedde without assistance due to a loss of functional capacity, or you are severely cognitively impaired. Okay? Same thing, ideally. Kakati katulabe. At 35, Jackie had been saving for years and was thrilled to buy her first home. She also purchased an insurance policy with optional chronic and critical illness riders. She knew she could access the living benefits to help pay
her mortgage, medical bills, groceries, or any other expenses if she suffered from a qualifying illness. 10 years later, Jackie was involved in a car accident, resulting in paralysis from the waist down that made it difficult to do everyday tasks. Aguze nyumba, atitugule nyumba, na hiyo gule nyumba, oinayo ku insurance ya life. Kakati ono, aguze nyumba, naga na hiyo wae, kangule na insurance. Amanda nesi bieko nyo. Kangule insurance. 10 years later, Jackie afuna accident. Accident ye musanyalaze bitundu bya wansi byonna. Tacha asobola kukola ki? Jackie yandi wano example recording ya Jackie. Afunye accident. Obadde manyi Jackie mumanyi. Jackie ali wano mu example. Afunye example. Afunye obulwadde. Olwokuba yafuna policy. Policy yinza obutaba ya Transamerica. Yinza okuba ya company yonna. Nga we magdabagai representing a companies nyingi. Olwokuba policy ye eriko chronic illness. She was able to accelerate a portion of her death benefit. She used the cash to help pay her mortgage and medical expenses. Kati gwe singo tuka mu mbeera ng'eyo. Mortgage w'omusasuzaaki. Medical bills ozisasuzaaki. Rent omusasuzaaki. Kali tugambe rent omusasuzaaki. Now, meet Kenzie, female, age 40. Nafune mtuwaro jabiri mwe tano. Asasua doa chikumi nkaga mmo samvu. Na after 8 years nafuna, heart attack. Name reducing by 50% kubulamu. Now, the maximum amount that can be accelerated with a critical illness. No. This is critical. Mbade njogela kutari kukronik. Critical na mmaze. Okay. You know, example ya chronic. Ono, Jackie gwe mbade njogela ko. Okay. Afunya accidental injury at age 45. Yafuna ye mitwaro ja asatu. Asasura doa chikumi na tano mmonana. Okay. This example assumes that Jackie elects to accelerate the maximum allowable amount of 24% of her available death benefit per year. Now, when we wali okulia no kombe so on. Okay. So as we did, panangi. Somebody said, like, kuna yongereza ako kukulia oku. Kuma da situnuli da tawa. Baki na oku. Panangi, temunga amba. Tunayongereza ako. Uroku na uruja. Ebikulu mu byetwogedde ki? Olwaleero okola nnyo. Oyina bills nnyingi nnyo ez'okusasula. Toyina budde olowooza buli kaseera ogamba nja kufuna insurance naye nkyayina amabanja. Nja kufuna insurance naye nkyayina bills. Nja kufuna insurance naye nkyayina ekizimbe kye mmaliriza. Nja kufuna insurance naye abantu b'empise wano batugambye nti okulwala tekiriiko lunaku. Tekimala kuyita nti nzija. Singa kikubaako olunaku lw'enkya, God forbid, what happens? Tubalabye abantu bangi nnyo abatukwasa ennaku wano mu office. Ng'omuntu twayogera naye n'agamba, kikulu nammwe mukubanya amasimu. Nze bikola. Nze mbimanyi. Naatuuka ekiseera. Naalwala.
ataina insurance ajja tugante abange muyinza kunfunirayo kaki. Unfortunately, ansa yaffe njagala omuntu omu wano agitusomere tulyoke tuve wano. Ansa gye tumuwa njagalayo wano omuntu omu otusomereko wano. Njagala kufuna Rukia. Rukia, soko unmuting otusomereko wano. Chala Rukia. Ham, ha, ham, I'm unmuting or somebody. Ham, unmute. Mami Ham is a sebunya. Amovagani, kamfune, funani, kamfune Eva, Eva tusomere, ukafuna ne license, tusomere one. Eva. Oyogera ndabo wan mute nze naye sikuwulira. Hello. Tusomere. Ndisaba obi sente zange mbadde ndi mukulya. Ojja kukiwulira. Musomewa. Awo byolabaawo ku screen yo. Okay, are you insurable? Most life insurance requires medical exams, blood tests, and all health records before a policy is issued. If you have health problems, life insurance companies may deny your application or they may charge a higher rate. This is similar. Hey, muwulira oba nsoma mpola? Bagambye. December. You get on. Oyagala nsoma okutandikira mbadde manyi ngamba ntandikira are you insurable? Yes. Okay. Simanya ni ayogere oba. Ende maaso banzire mbuto. Simanya badde tubadde tebampulira. Dambuto. Linda, mute. Gena maaso. Okay. Are you insurable? Most life insurance requires medical exams, blood tests, and all health records before a policy is issued. If you have health problems, life insurance companies may deny your application or they may charge a higher rate. This is similar to how car insurance treats drivers with bad driving records. A lot of people are not insurable and may not know it. An estimated 80 million Americans have one or more types of heart disease. One out of two men and one out of three men have the risk of developing cancer in their lifetime. Canadians face similar health issues, with 90% of Canadians having at least one risk factor for heart disease or stroke. Thus, if you have the need, buy life insurance as soon as you can while your health is insurable. Buying early is also wise because you may qualify for better rates. Don't wait too long because when you have a health issue, it may be too late. You might find out that you are no longer insurable. Mwebale nyo.
Mwebale nyo Eva. Mwebale nyo kuja. Buli muntu yenna nja kusaboddeyo. Oyogere n'omuntu akuinvite nze wano. Mugambe nti nayo wange. Singa ndwalira wano mba onkola otya? Lwaki tomufunira insurance? Njagala abantu nga baabo batubuuzeeko tuve wano. Kyala Rosemary tubuuzeeko.